legacy now hard to find. My own son walks the dusty road with dreams that carry heavy load. Lutaaya wanted silver and gold, but my own son's heart remains bold. My own son, my own son, you'll shine in the darkness, strength you will find. My own son, my own son, stay true. The world. Onansonyiwa nno okuleeta kantindiggwa kuba ninamu ensonga enkuttekuttemu nendaba nga sirina walala we nina gyebuuzaako okuggyako ewuwo. Nga njagala kukusaba nti ebyolumbe biri bitya kuba tulinawo ensonga y'omukolo gw'omwana. Olumbe lwo tutambuza. Tutambuliza ddala bulungi era ensonga ezo z'ogamba ez'olumbe zitambulira ddala. Nga nsaba nti lwalyanguyirizaako ne tusobola okumaliriza emikolo gy'omwana kuba olumbe lusibye buli kimu. Kaakati kyenjagala okusooka okwebuuza nti omukolo gugenda kubeera mu maka muno mu kasolya ka Kivumbi we gugenda okubeera, kubanga ebintu bya ngeri bbiri. Emikolo gino gibeerawo girimu engeri bbiri. Waliwo omukolo ogw'okuleeta omuko okumulaga taata kituyita mu Luganda okwanjula. Kaakati waliwo ate ogugenda ewa ssenga. Kaakati ssenga agenda kukyaliza wano oba omukolo guyina nagwo gugenda wa ssenga. Taata omukolo gugenda kukutukako. Baasaba kukyala ffe bwe twatunulamu ne munnange bwe tuzaala omwana maama tetugamba nti omukolo gw'okukyala guba mukolo gwa ssenga, kwe kuguzza ewa ssenga Ndibazza. Agenda mukyaliza wa Ndibazza. Omusajja naye kaakati omusajja ayagala kujja naye ate tukyalina olumbe lukyasibyewo buli kimu. Ffe temutwekwasa kubanga bw'abanga omukyala omwana agenda kutwala babba ewa ssengaawe Wandibazza, ffe tetumulinaako buzibu. Omukolo guba teguzze muki maka ga Kivumbi wano. Ssenga akola mukolo gwe eri ne muwala we kutunuulira musajja waabwe era byama byabwe ye ne muwala we. Kaakati bwe bajja wano ffe lwe ekyama nga bali wano. Ekyama kiri eri waabwe si kiri wano mu luggya. Isi tulina bwe tubagambira nti tebakola mikolo gyabwe. Kati ffe tunaatandikira okukola omukolo wanaagambira nti aleeta kwanjula wano, ogwaffe ogw'olumbe gujja kuba gumaze okukola ki? Okuggwa. Ye tulyoke tuleete omukolo guno ogw'okwanjula tusanyuke, aleete amasanyu waka. Tetumulinaako buzibu, atwale emikolo gye wa ssengaawe. Muganda wange tannaba kudda nga bwe nakugamba nti taliiwo. Naye bwe nayogeddeko naye ku ssimu, nayogeddeko naye olunaku lwajjo. Nansaba nti tumuweeyo ewiiki. Edimansi emu bweti? Ee. Nti ewiiki bw'enaggwako agenda kujja ensonga zitambule. Ate kati tunaamuwakanya ki? Anti yasabye edimansi. Kakati katugimuwe. Olwo nalwo lukole ki? Lugwe. Naye wabula nkyalowoozaamu nti oba kirina wekikakati wekitulemeseza okuba nti ye taliiwo. Kaakati nange ekyo kyeweebuuza nkyebuuza. Omwana bakebera kulaba oba wa taata. Kati ate oba ffe bamaama bituyingiramu bitya? Kati era gwe onaamanya kiki ekyokukola ndowooza oba onaakibuuza ku mukugu. Sikirinaako bukugu. Sikirinaako nze sikebezangako ku baana. Naye olw'okuba twagala okufuna obulambulukufu nti tuteekeko omuntu ng'ava mu ntungo eza Kivumbi, ekyo nno kye kitwaza abaana ku DNA. Naye sikirinaako obukugu, neetaaga kumala kukinoonyerezaako mu bakugu ne malwaliro ago amanene, ŋŋendeyokko mbuuze nti abange maama bw'aba taliiwo nga ffe twagala kukebera baana, kubanga ate abaana babakebera lwa taata tebabakebera lwa maama. Ndowooza tujja kumala kumubuuzaako ago amalwaliro amanene n'abakugu ku ekyo. Kati ekyo ensonga ngikulekedde, bwe kinaaba kisoboka okukebera nga maama taliiwo, ewiiki bw'ewiiki nga bw'okkiriza tugimuwe tumulindeko, bw'enaggwako n'aba nga tannajja eri ne batulaga nti ne maama ne bw'atabaawo kisoboka, ate nga tukole ekyo ndowooza. Naye kyenzijjukira nti ne DNA nayo si nnyangu nnyo. Bayinza otuwaamu akadde, bayinza otukaluubirizaamu ne bagamba nti mulindeeko ate kino ate kiri. Kakati tugezaako okulabika nti bino ebyolumbe tubitambuza nga ne DNA zino bwe zikola ki, bwe zitambula, kuba zaalirwawo tetumanyi bwe babikola ffe. Kituufu, kuba ensonga yammwe nagitegeera, mwagala omusika nga mumaze okumanya eki ekituufu. Kati waalituuka eri ne bakuwa ennaku z'omwezi ate ng'eno tetunnakola ki, tetunnaba kumaliriza obuuli awo. Naye katusabe omukyala akomewo mangu nga bwe yakoze ki, bwe yasabye. Naye Nisha bino byayogera anteeka kakodyo kulaba oba mwagala oba simwagala oba abikakasa. Naye kangezeeko kyenzikiriza bwe kiba nga kyakuuma mukwano gwaffe ndabe, naye kikaluba. Nesonyi lwaki takwata ssimu? Nokuba essimu omuntu nga takwata. Kiki? Halo? Gyebaleko ssebo. Ono si Nelson, njogera n'ani oba? Ate lwaki ggwe oyina essimu ye? Kye mbadde mwagaza sisobola kyogera naawe, naye mbadde njagala ye ng'omuntu. Kola ekisoboka kyonna ndabe nti njogera naye. Okay. Ngenda kuddamu kubireko. Bambi munoonyezeeko. Kale. Hey, Musa wange. Hi, Nisha. You are here. Oli fine? Oba nkugambe ntya, simanyi oba ndi fine. Ate kiki? Anyway, mbadde awo ndi awo. Ebirowoozo byesomba ensonga gy'oyogeddeko. Musa, obadde okyali ku ekyo ky'olowoozaako kimu? Ate lwaki? Eba ne Musa oli twabanga olimu obutiitiizi bwe sitegeera. Ekyo ekintu kyangu nnyo kye naggambye naawe. Naye gwe okiyita kyangu. Kati agamba ebinzijira mu bwongo muli neebuuza Nisha. Kati oyo mukwano gwo ogenda mutandika otya? Kati Musa olaba ekintu kino nagenda okirowoozaako, nakirowoozezaako n'ebbanga, nakirowoolezaako ebbanga eriwera. So nagenda okigamba nga nsoose kirowoozaako, era nze mmanyi we ngenda okukwata mukwano gwange oyo oba okwogera naye, gwe ebirala bindekere, okuggyako ng'oli worried about yourself. Naye ku nze, nze ndi fine, era ngenda kwogera ne mukwano gwange. In fact nayogerako naye, naye ne tutamaliriza. So kati ngenda kubaako enjo gwe kindekere. Ekyo kyo kindekere. Kale sayidi yange nze kyensinga okweraliikirira kiri kimu Nisha. Mulingamba oba otaddewo eno embeera kunkyayirako. Kuggwe kwe siva. Ekituufu okimanyi nkwagala, ate lwaki mba nkukyawa? Nze manyi nnyo bulungi sitepu zenkola, zenteekinga era manyi ki ekyokukola. Kati gwe kakkana nishawo waali sirina gye ndaga. Sirina gye ndaga, ate ogenda kunyumirwa ekintu kino, nze nkubuulira. Ogenda kinyumirwa otuuke ogambe naye Nisha ate kano wakabala otya? Nisha. Musa, gwe beera mugumu. Nze nkikuttemu, nze Nishawo nze nkikuttemu. Okikuttemu naye mpulira nga amazima. Buli bwe nkirowoozaako. Musa, ogenda nyumirwa ekintu kino nno munnange, ate kati ŋŋenda kuleeta bupya bwokka. Ŋŋenda kuwa omuhabbat, guli gwe bayogerako, omuhabbat. Gwe ŋŋenda okukuleetera kati. Nisha season 2. Just beera mugumu, nze wendi Musa. Nze wendi beera mugumu, Nishawo waali talina gy'alaga. Oyo kimanyi nkwagala, oli musajja wange gwe nsinga okwagala ennyo, ate tugenda nakukola ekika babiri, si kyo? Nisha wange. Kakati mukyala. Nina ekintabuddemu. Ate kitya munnange? Omanyi nze ntambulira nsonga. Kituufu. Lwe twasembayo okubeera wano nga twogera ku nsonga za DNA. Wayogera ku nnejjako, wayogera lwaki kale wayogera onkwenyakwenya naye ng'ate muli owulira nti olimba, si ky'oyagala. Naye mulamu mmere, ndowooza nkulinako olutwe. Kuba bw'ogamba nti nze ne ŋŋamba mulamu Lutaayi. Bannange, omanye ebbanga lye mmaze nga siraba ku mulamu Lutaayi. Ate ng'okimanyidde ddala nti nze ne mulamu Lutaaya tuli tuti. Kati twatuuse ddi okubeera bwe tuti, tuteese ku nsonga efaanana bwetyo nti tetutwala baana ku DNA. Kino kyeraga bwerazi tekiriiko kukiŋŋamba. Olw'ensonga nti kuva dda nga tokyagala nga tokkiriziganya nakyo. Ggwe yamugambye nti tokyagala. Bannange mulamu Lutaaya aba alina ensonga ze lwaki tayagala kutwala baana ku DNA. Kuba nze ensonga eyange eyali eŋŋaana okutwala abaana ku DNA oteekwa kuba ng'ogimanyi ng'ogiraba bulabi. Nze ekyali kiŋŋaana okutwala abaana ku DNA eyali Musa. Ensonga za Musa ne ziggwa ne zivaayo ne zissa mu lwatu. Kati ate mba ŋŋaana lwaki okutwala abaana ku DNA? Nze ensonga eyali eŋŋaana yali ya Musa. Era bwe yamala okuvaawo sirina we ŋŋaanira kutwala abaana ku DNA. Naye ate mukyala, bw'obanga ggwe ne baaba Lutaaya muli muti nga temukyogerangako, lwaki baaba Lutaaya tayagala baana bano bagende ku DNA? Ezo nsonga ze. Nze ekyali kinnuma yali Musa. Kuba Musa yali annuma. Nga buli lwe mugamba okutwala Musa ku DNA nga mpulirira ddala ng'omwana wange mwegaana. Kuba ke nkubuulire, Musa namufuna ku lunaku olwo. Musa ye mwana oyo yasooka okuyonka amabeere gange gano. Mukyala yogera by'otegeera ate naawe. Nkulabikira nga atategeera. Sooka okiddemu, ogambye ki? Nafuna Musa nga wa lunaku lumu. Era obulumi we buva kuba Musa ye mwana yasooka, omwana omubereberye yasooka okuyonka ku mabeere gange. Kati buli lwe nawuliranga ekigambo ky'okugamba nti Musa si wange nga kinnuma. Naye kati ensonga yavaayo netegeerekeka. Sooka osimbe wakati awo. Olunaku lumu otegeeza ki? Musa wagula mugule. Mulamu emyaka gy'olina gwe wali owulidde gye batunda abaana? Musa tetwagula mugule, naye Musa twamufuna tutya? Mutya? Mwami Kiddu omumanyi, mukwano gwa mwami Lutaaya. Mwami Kiddu omumanyi, mukwano gwaffe wano. Yafiirwa mukazi we, yafiira Musanya n'aleka Musa nga mwana muto. Ku lunaku olwo ne batuula eyo ne mwami Kivumbi, nga mwami Kiddu talina agenda mulerera mwana oyo. Ne bateesa omwana ne bamukwata ne bamumpa, kuba yali talina asobola mumulabirira. Ne bampa eddagala ne ndinywa ne nsobola okuyonsa Musa. Kati buli lwe mwaleetanga ekya DNA nga mpulira nga neegaana omwana wange, ne mba nga nnumwa Musa. Naye kati ensonga zaavaayo, ekyokukola si kyakirina, era sirina nsonga lwaki mba ŋŋaana abaana okugenda ku DNA, kuba ekyali kinkugira ekya Musa kyaggwa. Mukyala, wabula mu byonna nga sinnaba kubaako kyenzizaako oba kino oba kiri, mukyala wange nsaba onsonyiwe. Mukyala ng'oli mukazi, bannange tosangika. Mukyala mutima ki gw'olina? Bannange olina omutima ogwa zaabu, olimu buli kirungo. Bannange n'oyonsa omwana atali wuwo, n'okuuma ekyama ebbanga eryo lyonna. Mukyala nkuwanikidde, sirabangako omuntu alinga gga, ate sisuubira nakuddamu kumulaba. Bannange ng'oli mulungi, mutima ki gw'olina? Ku mulembe guno si kyangu kusanga mutima muntu alina mutima nga gugwo. Madam Nisha. Yes, Daisy. Mbadde awo ne neewuunya. Okimanyi si kirungi kulowooza kintu nga tomaze kyekkenneenya. Obadde tokimanyi? Okimanyi? Gwe nabalowoolezanga ne Nelson nti muli muti, nti mweyagala. Ensala ogugambo ebirowoozo nga bino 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 nga biŋŋamba nti abo beeyagala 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 beeyagala. Naye okuva Nelson bwe yansitula nandeeta ewuwo nangamba nakugamba nti anjagala, okuva olwo nenkikakasa nempulira nga nze ndidde obuyinja love ng'embunyebunye. Nelson no nga ali friendly to everyone. Nelson ali friendly to everyone, buli omu amujja mu maaso amwaniriza. Oli mutuufu, wenkikakasiza bwe yajja mu maaso go nagamba mbu anjagala. Talina buzibu Nelson. Nali sikikkiriza, nengamba bannange ate munda nempulira nga nswala, nengamba kati yono omuntu gwe nali ndowooza nti beeyagala, ebyaddala muli bakazi. Daisy wange, ye kati muli kuki? Tuli luno twogera, tweyagala, twetextinga, byonna tubikola ebyabalungi. Mazima. Gwe just no tuli tuti nze ne Nelson. Kale naye gwe kyoba omanya Nelson Nelson tuli bulala. He's so loving, he's so good. Gwe kyoba omanya tuli tuli bulungi. Okay. Kale tuli bulungi. Naye ennaku zino zonna chat yaffe ebadde ya beat down nga for 2 days now. Simuwuliza, ozako kuba kusimu engeri off, simanyi. By the way, network zekyangamuuko, naye sometimes yaŋŋamba bw'aba taliiko aba akozesa line ye US. Kati nsuubira agenda kufuna endala. Agenda kufuna endala. Nange maze ennaku nga 2 simuwuliza, naye nsuubira ngenda kutugenda aba tumuwuliza. Gwe kyoba omanya nze ne Nelson tulira mu misinga. Ojja mufuna tofaayo. Kasita ogamba ate. Lutaaya took what wasn't his to take, left us with nothing but hearts that ache. My own son's spirit won't betray. In his eyes the dawn of a new day. In the fields where memories play, my own son finds another way. Lutaya's wealth brings no sleep, but my own son's dream